Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegatta. Olwaleero njagadde mbalaga eddagala eryo lyakweyambulula. Ddagala ddungi ligenda kuggyako ebyo bikumazeeko emirembe ebikusumbuwa, n'ekirala ngenda balaga n'eryo eritangaaza emikisa oba eddagala eryo ery'emikisa. Njagadde nsooke mbalaga lino ery'okweyambulula naye nga vidiyo egenda kubeera nga yeemu. Tusooke nayo n'ery'okweyambulula erigenda okuggyako ebyo eby'enjawulo, okugeza ligenda kuggyako olutwe nga buli muntu buli kimu bakiteekako ggwe. Beera ng'otunuulira eddagala lino ligenda kuggyako olutwe, likuggyeko ebisiraani, likuggyeko obutaagalibwa, likuggyeko obutaweebwa, obutaganja. Ligenda kubeera nga likuggyako ebyo eby'enjawulo ebikumazeeko emirembe. Njagala tutandike. Funa eddagala lino, nkusaba ofuna amazzi ga mukoka geego. Tutandike. Funa amazzi ga mukoka. Bw'omala ofuna amazzi ga mukoka, funa omunnyo. Nagufuna omunnyo omutonotono, ofune akeeyeeyo. Funa n'akeeyeeyo. Eddagala lino ndibalaga mube nga mulifuna. Ofune akazunzanjuki. Kazunzanjuki keeko. Ofune olugobango, luyitibwa olugobango. Nalwo lufune lulungi nnyo mu kweyambulula, lujja kugobako ebyo eby'enjawulo olugobango. Bw'omala ofuna olugobango, nkusaba ofune akambula ke bayita akambula oba olunyereketo, ne wano tugenda kukayita akambula keeko. Ku kambula kano kubaako obuntu obwo obutera okukwata emabbali obwo, beera ng'obuggyako, tobunaabirako, buggyeeko. Bw'omala ofuna akambula, funa muleke, oyayitibwa muleke. Ku muleke funako obukoola bubiri nabwo buteeke ebbali ku ddagala eryo nd'oli mu kuŋŋaanya. Ofune olukandwa, olukanda lwerwo, olukandwa nalwo lufune. Ofune omulamula, n'omulamula gwego nagwo gufune. Funako ebikoola bibiri eby'omulamula. Ofune ennongo eyayitibwa ennongo, nayo gifune. Kati bw'omala okufuna eddagala eryo lyonna nga bw'olirabye, nkusaba oliteeke mu bbaafu. Mu bbaafu omwo teekamu amazzi g'ekidomola nga matonotono, oteekemu n'amazzi ga mukoka ago g'olabye, oteekemuko ne ku munnyo omutonotono, n'oluvannyuma teekamu eddagala eryo lyonna wamu, beera ng'oliyenga. Bw'omala oddiyenga, funawo odda, beera ng'onaaba eddagala eryo, ligenda kuyamba. Eddagala ery'okweyambulula liteekeddwa okubeera nga liri siriyasi, nga liwerako nga bw'olabye, olw'ensonga nti wano mu kunaaba lirina okubeera ekkulu. Ku ddagala ery'emikisa ery'okweyambulula lye libeera ekkulu, kuba liribeera likugobako ebyo bikumazeeko emirembe bikusumbuwa. N'olwekyo eddagala ly'okweyambulula funa nga liwerako, ate nga ofune lyennyini erigenda okuyamba okuggyako ebyo bikumazeeko emirembe. Naawe aludde okunaaba ku ddagala ng'omaze ng'omwaka mulamba, myaka ebiri tonaabanga ku ddagala, naaba ku ddagala eryo likuyambeko okuggyako ebyo eby'enjawulo ebikusumbuwa, ebikumazeeko emirembe. Walina bizinesi yo ng'etambula bulungi, bizinesi yaffe ebintu byo byafa tebitambula bulungi, ebiseera ebisinga mubeera n'ebyo ebiremesa ebintu byammwe okugenda mu maaso, oba bye tuyita ebisiraani n'ebyo eby'enjawulo. Mubeere nga munaaba ku ddagala. Kikulu nnyo, buli omwaka we gubeera guggwako, beera ng'onaaba ku ddagala, oba ng'omwaka gutandike ng'onaabye ku ddagala eryo erikwambulula wamu n'eddagala ery'emikisa. Eddagala lino ery'okweyambula bw'obeera ogenda ddinaaba, nkusaba ofune wodda ebbali obeere ng'onaaba eddagala lino. Eddagala lino bw'oba olinaaba weeyirenga eno bw'oyogera, beera ng'oyogera, olondamu ku ddagala eryo ly'onaaba ng'oyogera. Osobola okugamba nti gano mazzi ga mukoka, gankokooleko ebisiraani, gankokooleko olutwe, gankokooleko obutaagalibwa, gankokooleko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Ogambe nti kano keeyeeyo kanjereko ebisiraani, kanjereko obutaagalibwa, kanjereko obutaganja, kanjereko olutwe, kanjereko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Birinzirira ng'omunnyo guno gukomyewo, tegusobola kudda olw'ensonga nti bwe guyiwa mu mazzi guggwaawo, tegusobola kuddawo. N'olwekyo kikulu nnyo obeere ng'oyogera. Ekirala, olugobango lukugobeko ebisiraani, lukugobeko obutaagalibwa, lukugobeko olutwe, lukugobeko ebyo byonna ebitali birungi ebikumazeeko emirembe mu bulamu bwo. Olugobango lukugobeko ebyo byonna ebikumazeeko emirembe. Kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Akambula kakwambululeko ebisiraani, kakwambululeko olutwe, kakwambululeko obutaagalibwa, kakwambululeko ebyo byonna ebisumbuwa obulamu bwo, kakwambululeko ebyo byonna kazunzanjuki abizunze
ng'abizza gye byava. Olukandwa lukanduleko ebyo byonna eby'enjawulo ebikumazeeko emirembe. Lukanduleko obutaagalibwa, lukanduleko olutwe, lukanduleko ebisiraani, lukanduleko omudibo, lukanduleko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Ennongo ekulongooseeko ebyo byonna ebitali birungi. Eno nnongo ekulongooseeko ebisiraani, ekulongooseeko olutwe, ekulongooseeko omudibo, ekulongooseeko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Bw'otyo beera ng'oyogera bw'otyo ng'onaaba eddagala eryo. Kikulu nnyo okubeera ng'oyogera osobole okubeera nga weegobako ebyo ebikumazeeko emirembe. Beera ng'oyogera, beera ng'obyegobako, kijja kubeera ddala kirungi nnyo. Eddagala eryo ddungi lyambulula. Kati bw'omala okunaaba eddagala eryo eryambulula, jjukira ddi eryambulula olina ddinaaba kiro ssaawa nga 4, ssaawa 5 kwegamba obudde obw'ekiro ng'osobola okufunawo dda n'onaaba eddagala eryo nga tewali akulaba. Kati eddagala lino bw'omala oddinaaba ery'okweyambulula ery'ekiro, weebake. Ku makya ng'obudde bukya ate beera ng'onaaba lino eddagala ery'emikisa. Ssaawa 12 awo, 12:00 beera ng'onaaba eddagala lino ery'emikisa. Kambeere nga ndikubuulira nalyo limanye. Nga sinnaba kukubuulira ddagala lino ery'emikisa, okusookera ddala bw'oba ogenda kunaaba lino ery'emikisa ku budde obw'okumakya bwe nkugambye, funa ebbaafu endala. Funa ebbaafu endala gy'oba oteekamu eddagala lino ery'emikisa. Kati oba ofunye ebbaafu endala, tutandike n'eddagala. Nkusaba ofune nabbugira, oyayitibwa nabbugira nga bw'omulaba, muteeke mu bbaafu. Ofune akafugankande. Akafugankande funa ebikoola, ofune n'obutititi bukulu nnyo n'oliteeke. Ofune akasekera. Funa akasekera akatalina maggwa, ako ke bayita akasekera oba akawukiwuki. Funa ako akatalina maggwa k'olina okunaaba nako kateeke mu bbaafu. Ofune mavi ga mukulu. Ne mavi ga mukulu naye mufune naye muteeke mu bbaafu. Ofune embutamu eyayitibwa embutamu, naye gifune bulungi giteeke mu bbaafu. Bw'omala okufuna embutamu, nkusaba ofune mukasa. Funa mukasa y'oyo gw'olaba, ne mukasa ne muteeke mu bbaafu. Nkusaba ofune eddagala lye bayita olweza. Funa olweza lwero nalwo lugatte luteeke mu ddagala eryo ly'otadde mu bbaafu. Ofune namirembe, ne namirembe muteeke mu bbaafu. Ofune ebbombo, n'ebbombo. Kati ku bbombo lino bw'oba ofunye ebbombo, ku bbombo kubaako obuntu obeera bukwata obwo, obeera ng'obuggyako tobunaabirako, buggyeeko obuntu oba olaba ku bbombo. Bw'omala obuggyako nayo liteekemu. Ofune omuzzaŋŋanda, ogwo guyitibwa omuzzaŋŋanda, nagwo gufune guteekemu nga bw'olabye. Ofune gwe bayita kayaayaana, ne kayaayaana mukulu nnyo, muteeke mu ddagala eryo eritangaaza emikisa gyo. Bw'omala okufuna kayaayaana, nkusaba ofune amata. Funa amata. Amata gano osobola okufuna amata agavudde mu nte dayirekiti. Bwe gaba gakubuze, funa aga dayale ge batunda 10,000 ku dayale ge bapima, goba ofuna. Kale eddagala lyonna nga bw'olifunye, nkusaba oteeke amazzi mu bbaafu. Teeka amazzi mu bbaafu amatonotono. Ebbaafu eyo ebeere nga bbaafu ndala gy'owanabiddemu eddagala lye eryasoose ekiro, ate si gy'onaabiramu lino eddagala ly'ogenda okunaaba ku makya ng'obudde bukya. Teekamu amazzi amatonotono mu bbaafu. Bw'omala yiwamu amata g'ofunye. Amata osobola okufuna ekikopo kimu oba ekitundu ky'ekikopo, tewali buzibu. Bw'omala kuteekamu amata, teekamu eddagala eryo lyonna nga bwe ndyogedde liteekemu. Beera ng'oliyenga liyenge. Bw'omala oddiyenga bulungi, beera ng'ofunawo dda obeere ng'onaaba eddagala eryo ery'emikisa eritangaaza emikisa gyo. Ddungi nnyo beera ng'olinaaba. Totambula mu kkubo, toyita mu masaŋŋanzira nga tosoose kunaaba ddagala lyonna ddimalayo. Mukitegedde? Kati bw'oba onaaba eddagala ery'emikisa, beera nalyo ng'oyogera, beera nga olaamiriza. Okusookera ddala osobola okugamba nti kano kasekera. Njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera. Njagala boosi wange abeere nga nsekera. Njagala omwami wange abeere nga nsekera. Njagala mukyala wange abeere nga nsekera. Kano kasekera. Njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera. Ogambe nti kano kafugankande. Njagala neefuge ebirungi bye neetaaga ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Njagala neefuge omulimu gwange. Njagala neefuge omwami wange ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Njagala neefuge mukyala wange ng'akafugankande
bwe keefuga ensiko ogambe nti eno embutamyeko ebirungi bye neetaaga, embutamyeko emikisa emirungi gye neetaaga, ogambe nti ono namirembe, njagala mbeere n'emirembe ku mulimu gwange, njagala mbeere n'emirembe mu maka gange, njagala mbeere n'emirembe buli wamu we nnaabeeranga, ogambe nti ono kayayaana, njagala buli kirungi kyonna kibeere nga kinjaayaanira, njagala emirimu gibeere nga ginjaayaanira, njagala bakasitoma babeere nga banjaayaanira, njagala omwami wange abeere nga njaayaanira, njagala mukyala wange abeere nga njaayaanira, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga njaayaanira. Osobola okugamba nti ono mukasa, njagala ansakire ebirungi bye neetaaga, njagala ansakire emirimu gye nnoonya, njagala ansakire ebyo byonna bye neetaaga mu bulamu bwange. Ono mukasa, njagala ansakire buli kirungi kye neetaaga mu bulamu bwange, ansakire emirimu, ansakire bakasitoma. Ono mukasa, ansakire buli kimu kye neetaaga. Osobola okugamba nti gano mavi ga mukulu tegafukamirira bwereere, njagala buli gwe nfukaamirira nga mpa ekyo kye neetaaga. Osobola okusembyayo ng'ogamba nti gano mata gatangaaze amakubo g'emikisa gyange, gatangaaze amakubo gange ge ntambuliramu nga nnoonya emirimu, nga nnoonya ebyo ebirungi bye neetaaga. Bw'otyo osobola okubeera ng'oyogera, osobola okubeera ng'olaamiriza, kijja kukuyambako. Eddagala lino ery'emikisa liba litangaaza mikisa gyo gibeere nga mitangaavu, kwegamba obeere nga buli w'otuuka ng'ebintu bikwanguyira. Bwe kityo bwe kiri, munaabe ku ddagala lino bannaye nga mutandika omwaka guggwako, munaabe ku ddagala lino mulinoonye mubeere nga mulinaaba. Ekirungi ekiriwo eddagala ndibalaga, osobola odditunuulira ddagala lyangu, ekikulu kya byonna kumanya ngeri gy'olina ddinaabamu na biki by'olina okwogera. Ekirungi mbibabuulira, mubeere nga mulyetegereza, mubeere nga munaaba ku ddagala ng'omwaka guggwako, ne wano ng'omwaka gutandika. Bw'oba tosobodde kulinaaba ng'omwaka guggwako, linaabe ng'omwaka gutandika. Otandika omwaka ng'oli bulungi, ng'emikisa gyo mitangaavu, nga tolina kyonna kijja kusumbuwa. Munaabe eddagala, mukimanyi bulungi nti bingi bye tuyitamu. Abamu mugenda mu makomera ne muvaayo nga temunaabye eddagala, abalala mugenda mu loogi, buli kaseera n'osula mu loogi, buli kaseera n'obeera kw'ono omukazi n'obeera kw'oli. Kati abo abakazi bobeera weebakako, oba ggwe omukazi, abasajja baba kwebakako buli kaseera, ebiseera ebisinga babateekako ebisiraani. Ky'oba olaba nti obeera n'ekitu nga kibadde kitambula bulungi ne kituuka ekiseera ne kisereba ne bifiira ddala. Ebisiraani ebyo mubitomera, mubiggya ku bantu ab'enjawulo. N'olwekyo ky'oba olaba nti mbagambye munaabe ku ddagala, bwe kityo bwe kiri. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 077873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.